The Final Channel. Be in the know. Tuliriza tuli ku program bavubuka mukole nange basajja mituba. Natandika n'embuzi nnya ez'amagi n'ennyama. Mu mbuzi n'engula embaata. Embaata wezamperera kwe kutunda enkoko. Enkoko nnezo lemu nagitunda emitwalo anaana. Kwe kugula ente, enteze na tundo bukade busatu busatu, kwe busente kwe nakunganya, okufuno bumyu buno butano. Bavubuka mukole, nange basajja mituba. Lino lye dundiro lyange, ezo, zemulaba, zente zange, njagala owa Kamerono, zibalage bulungi. Njagala kubabulira, ngeri jena tandika, mpola, nengeri jentu sewano, abantu kati wemulaba. It is the final channel, be in the know. Basajja bivule, oba basajja tuuu, nga penge waliita. Basajja bivule yavaayo, wali wakatambi akatambula, nga agamba ye, yatunda ente, nagule mbwa, weyava mu kutunda mbwa, buli kawaya katunda milioni bili, nafuna milioni abili mutano, ate naddayo mu nte. Waneno ngambira nti bani, bintu bine bya basajja abakulu okwebuza amagezi. Sijja bitegeera bulungi, simanyi oba gwo bitegeera. Simanyi yo famu ya mbwa, mpulire mbwa za bei. Yamanishe padi, buludogo bichi, mpulira za bei ziri mubukadu. Nesi namanya yo famu ya mbwa, ndi wali omu gaga. Gweba gambie ntio yozanero ye mugaga wakuno. Edali na famu ye mbwa, ine mbwa anga bitana hao, we mbwa lukumi. Uwemba ntunze, mbwa buliemu milioni bili bili. Simanyi ente ya sente meke, ente weza milioni ya bili. Maybe nzungu. Niche chinziza munte, ngate ya nyoku singe mbwa. Ngate ya taga na space nende kubaye wa imirire ntemu, o imiriza we mbwa nya. Wajika tute ya gamba, muna tuunda. Anyway, kankwe basa jamifuli yeyo gerere. Ama ntubado ozanti, tubade ku TV, tubade ku radio, kuleka na buleka njini. Ibu vila nobu ongo, otandika mpola angabwe natandika. Naline ntemu, nenji tuunda. Nengula embwa German Shepherd nga ya mwezi gumu n'ekitundu ekyayonka n'okuyonka ne bajinguza milioni bili n'ekitundu ente najitunda eriggwako nengula embwa n'enjukuza mu myezi musanvu nefune eggwako okitegera nefuna olubuto embwa bwe yazaala nezaala abaana 10 n'entunda buli kabwa milioni bili n'ekitundu nefuna milioni 2.5 awo entandikira ebyobulunzi kakati bwe mara okufuna sente ezo nenzira mwate nengula ente kati buli ente gyolengera wano njagala kamera ezikulage bulungi kubanga zigendera ddala okutuuka eri okitegera wano ninawo ente 50 naziri vayo gwe bamulage naziri bazikulage okitegera ninawo ente eziwerera ddala 50 kunte 50 ente kuliko ezikamwa 22 okitegera buli nte empa milioni emwemu omwezi ebyo nga bikyali awo ate waliyo omwami eyavuddeyo n'agamba ye nannyini faamu basajja mivule gye yagenda n'akolera bino ebitambi bye okubuzaabuza abavubuka ndino ye nannyini faamu naye wuuyo kamukuwe faamu yange ng'omuntu omu era esangibwa gayaza kyetume bbi tolina ene business pattern sina ene business pattern yenna faamu ene esangibwa wasse gayaza kasita otuke gayaza nodda ekyetume ng'odde manyangwa naye nga faamu ene ente zinyirira nnyo ng'efaanana bbeeyi abasajja mivule faamu eno yange kati yakiza ku social media basajja mivule challenge ndowooza omuvubuka omulabi oyo gwe nkuteredde awo tuliriza tuli ku program bavubuka mukole nange basajja mituba. Natandika n'embuzi nnya ez'amagi n'ennyama. Mu mbuzi n'engula embaata. Embaata wezamperera kwe kutunda enkoko. Enkoko nnezo lemu nagitunda emitwalo anaana. Kwe kugula ente, enteze natunda obukadde busatu busatu, kwe busente bwe nakunganya okufuna obumyu buno butano. Bavubuka mukole nange basajja mituba. Kati basajja mivule kyafuuka kyakuzannyisa. Kiuka chaba, bante yaba tote ruma. Kiuka chakuza njisabu liyavayo. Bana, ebintu vinevyo kuchuka vini nengeli jibifoto la sebu. Usawala kubo bando yogele chalo nechiulira. Na jino nengeli jochuka bante bagamba. Tu wafada. Bulijotu lozo musajja mvule kwenjini kumbe mupapali.
Ompapa ali bangamba mulimu ekirije waito omulenge. Sigambye ndo yoyo basajja mivule. Ngambye papa ali mulimu ekituli bakiita mulenge. Uganda nyumira, Uganda nyumira kati simanyi kaninde penge penge chana ngambe chindako kwa penge penge olumama nyoko gerovu gamba obu nyumira nembu bawa na yoro walilo sigenda bawa penge penge kwano njyo kumunu unyako chichana haba yogeni doza biebe ya wasajja mivule katigwe salawo omusajja struggle ye mustruggle linga ya famu struggle nada mustruggle ya famu struggle nadawa yeyo social media teye labida tosobola kulimbira ko Uolimba lele ncho jano vichusa ni wakufuma. Kwe gamba. Bizibu nyo. Yakona social media mkwebaza. Kwabu nobo nobu limba. Siju kile da. Nga nchali yala nyo. Nga ninya taxi ngendo kola. Nga mpuri omusa jona agamba. Lunda embuta mupipa ofu nobu gaga. Lunda embuzi za maji. Nenda. Se embuzi za maji. Lunda embuzi za mata ofu nobu gaga. Sina banga yo famu ya mbuzi nga baga amantino oba this is a Nero goat's milk. Sibira banga ko. Oba sajja mivule goat's milk Uganda. Sibira banga ko. No musajja ono yalinga kabozi nga asomesa obugagga. Oyigotyo okusiga. Sema musajja ono yayigiriza n'okusiga okuzaalisa oba ensenene omwaka mulamba. Naye owulira omusajja nga gamba bampe pick up na kinsomesaba. Siba ana batuli misa mulinga jeja wange yateme bitoke na simba mulinga oba mulinga kati ya janja bachi kwa kati mulinga ya fuluka abana bali kumukama na yamba chituzi ate chitiko mulinga ya dawa kankwe basajja mivule nenzija kezemere nenzija ko ezaba kozi okitegera njagala omulage obalage abakozi betulina wano okitegera nti bwensasulako abakozi abo bonna be mulaba nenzijako omuddo tukutulisa saireji nebirala ebirungo bituteekako okitegera nebigenderako ng'eddagala nebanga nsobola okubeerawo nga sigenzena mu parliament kati njagala okutegeeza abannayuganda nti omuntu osobola okugaggawala osobola okubeera obulungi okitegera banaffe abava enjuba gyegwa katubayite abakiga abanankole abatoro abanyoro banaffe abasinga okulunda ente abeera minister ng'alina ente abeera mbaka wa parliament ng'alina olusuku ekizibu ekiri wane waffe mu Buganda abantu twagadde nnyo ebyobwerere kyovola abasinga okuba obutayimbwa baana Baganda abasinga okuba okutema amajambiya baana Baganda abasinga okuba ku street abanyaga obusimu baana Baganda abanyaga abakazi obukofiira ababira ku boda boda abasinga okubira mu taxi baana Baganda ekizibu kiri wano mu Buganda abantu balowooza ebintu bya bwerere ne wali abantu nga basajja mivule nti tubikoleredde kati nze bwe mbasiri wano munte olumunja kubalaga nina amatofaali nkuba amatofaali mu birombe nteekamu miliyoni 5 mu matofaali nenfuna miliyoni 10 n'emu mu myezi ebiri munaku nkaaga okitegera kitegeeza nti mu miliyoni 10 n'emu bwe nzijako miliyoni 5 zinateekamu nsigaza miliyoni 6 miliyoni 6 mu myezi ebiri mba buli mwezi nfuna miliyoni 3 okitegera kati tulina abantu nga bagaggawadde nnyo olw'okukola emirimu egitali gya ofiisi mbategeeza bannayuganda ssente teziri mu ofiisi mwokka okitegera ate n'abasinga abali mu ofiisi engeri gye bazifunamu yeetaaga okubuulirizibwako naye abantu abaakoma mu siniya 2 siniya eyokusatu siniya eyokuna bagagga nnyo njagala otereze kamera eyo nga njogera ebigambo bino tulina abakyala n'abalenzi abaakoma mu P6 mu P7 mu siniya 2 siniya eyokuna nga tebaagenda mu siniya ya 6 tebalina digri nga bagagga obulamu bwabwe buli bulungi okusinga abaana bonna bannayuganda abasomye abalina digri kubanga abalina digri mwagala mirimu mwagala ofiisi mwagala kubeera mu masuuti okitegera abantu bakoze ssente mu bulimi n'obulunzi ngenda kutandika okukola programs okubalaga abantu abalunda embuzi ng'akoma mu kibiina kya 6 okitegera
abaina degree tebamwenkana fabali munte tewali doctor nenkana mbozi ngabba bubbi nga sente azijjawa okegera entemu kugamye tempa milioni eji emu buli mwezi doctor bamwa sente meka mfuna sente munte okusinga kau mfuna sente munte okusinga chairman wa district mfuna sente munte okusinga doctor mfuna sente munte okusinga abalamuzi abamu okujja kobali abali mu high court ne supreme court ne bano ba magistrates mfuna sente munte okusinga owe gombolola sente gakutta muntu kulwana kukuba masasi ntingena mu parliament so abana Uganda mbategeza nti emirimu ejiri mu sente tejikyali mu office okujja ko ogenda kubba bubbi temweteka kusikangana matayi okyegera abantu bonona sente nga bagenda okuba ekyeyo ebweru milioni tano zemusasula mu bana babajjako sendi mu babatwali Saudi Arabia babatwali Qatar Jordani Kuwait milioni tano bojja mu basajja mivule university nkusomesa bosobola okufuka milionia ngokosa milioni tano baba tuseyo baba wa baba gama milioni emwemwe omwezi bamaliriza baba wade chinana chinana ate bwaziwere zenu ne bajjako omusoro amaliriza asigaza emitwalo nkaga buli mwezi milioni tano njja kubalaga amatofali nkuba amatofali aga broker ni nabavubuka byenkozesa nabakunganya nga people power balimba limba tugenda mu buyinza muberawo Museveni agenda njobera bagenda kufuna kugaba sente za bwerere Bobi Wine lekera okulimba abantu tebuli agenda kuba sente za bwerere people power mugamba abavubuka bakole okegera government je mwagala okujja ebasangi nga balina kyebali bakera kumacha kugenda kamwocha kuwerekera Bobi Wine bwagenda mu koti nebawerekera agenda ku radio nebawerekera obwavu bubaluma bali mukubba bubbi bantu okegera teri government mwa people power ejja kuba wa sente banamboze bavude mu DP nebagenda mu FDC kati basaze banonya platform okegera banonya abana bayiro obululu aba people power namboze kya mulese kumuyira bululu mbategeza musobola okukola musobola gaggawala ensimbi tezikyali ma office abali ma office nino mwana omu namusanga ngali akola ku reception ku radio station aina degree bamwe mitwalo 20 omwezi mitwalo 20 sente zili mu bino okegera sente zili mu kulima nino musajja abalima emiyembe bagagga bazibu abalima emichungwa bagagga bazibu okegera banaffe kyova obalaba abalunda ente okegera minister lwaki abeera n'olusuku minister lwaki abeera n'ente wane waffe omubaka wa parliament mu Buganda bwafugira ebisanja bisatu nga mubaka wa parliament bwe batamuzza afuka masikini okegera kubanga wane waffe tulina ekizibu kinene tulina ekizibu ky'amaanyi twetaaga institution zinga Mengo obwakabaka bututaase wano omusajja omuganda wano abakufunye ku sente olutadda mu parliament afukira ddala mwavuru nkupe kubanga sente zaffe tuzimalira kabalagala mu mwenge oba bunga oba gaba enkya otusanga nakulabye nga bali mu mbizi teri muntu awomerwa mbizi nga mwana wa muganda okegera sente abaganda tuzimalira mu mwenge na mbizi oli bwafuko mbaka wa parliament ngafuna bagalo friend munana okegera eyalina omukazi omu nga awasowa okubiri banaffe bali abalunzi bente oluyingira mu parliament ngatandika gulante oluyingira mu parliament ngatandika kunonya ttaka ngakola lusuku fe bagalo friend eyalina ababiri ayogerako munana ne bafuka 10 era lya kilo y'embizemu nga lya kilo 3 okegera tulina ekizibu ky'amaanyi wano waliwo sente abavubuka muve mukuwerekera Bobi Wine abavubuka mukole government je mwagala musobola gireta mu buyinza nga muli kumulamu omutuufu teri government egenda bawa sente za bwerere Bobi Wine naye alina byapanga Bobi Wine yapanga bibye ne Bobi Wine yapanga bibye okegera kyovunola banga Bobi Wine abantu bonna ba people power bona yabasudde ali kuba namboza abavude mu bibina ebirala kubanga balina abantu bagende mu parliament okutegera abasolozeemu bwatwala babaka 10 mu parliament buli omu namuwa emitwalo 5 omwezi ezo sente meka Bobi Wine tapanga bukulembeze tabusobola tayinza na kutuukayo Bobi Wine tajja na kuweza bantu besi jebe yaweza tabasobola baweza
okitegera mumambuka teri abanyina people power ta bwaba ve guru people power tandikira luwero wona bila bambadde buno bumyufu katoro abageno kumwa buru akulembere gwanga genda bajjawa eno bana bana abadusi ba kiprotichi cheputegeje bava isebei teri amanyina bita people power omuntu agenda bujja omutusa kuba president kachomola ba abana abade abapipo power bona bambi bakaba ebifo bina babigabide ababadde mu bibina ebirala kubanga ebo biwaini azimba chintu che ayagala bantu banji mu parliament abana abade bamubereddewo bona akanyo kuba wakadi abawabu wa kansala banamboze ni bakwata kadi za people power ngate namboze abada avumirira people power kati babiwaini chibina achitunze chakola mbukozi sente abavude mu bibina ebirala mu DP mu FDC bawakadi bagende mu parliament aweza abantu abangi abajemu mitwaro nga 5 buli mwezi aje kwata buumbi bwa sente ngafuka lead of opposition akulira ruddo oluvuganya government mu parliament aina budget ya buumbi buli mwaka ebibogwe ni byabala nema abalozesa mugenda kwata bukulembeze so mugende mukole nyakola video enala mbalaga amatofali gange genkuba okegera nze nkuba matofali gange ne nyambala masuti gange ndi bulungi ne neyagana ne mungati mu 7 yampa descent wanosigenda teka ko na ka video banaye wanowosigenda teka ko ka video mubere bulungi final channel mu subscribe nge twagala emitwalo 10 omwaka guno emitwalo 10 tubenga tuchikuba banaye mumpagire nze nabagamba nakoma okufuna award mu 2006 teyali na award yali certificate kati njagala kufuna kwa awadi nange mbenga kana kambata amba gamba nero tujja kuwa girove yo ate we change mumpagire we ne changa nga munzi jukiza ejulunjo obutambi bubawo tebusanguka ngamugambo laba akasajja ko kanera akepanka kali bubinyo na yesevu anyway it is the final channel binde no I'm out the final channel